Mousera, eh bien, monsieur Bédi, Babadé, Monsico, ne me faites pas. Avant, tu vas faire. Tu vas dire tout, à ma gueule, à Goukolam, et là, on a un banc de l'Alona, et nous baillons, yali, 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 tissolo, café, nadala, wali, wali, nem tiaraway, bonava, valva dipi, abe, guaita, kakongolino. Nga buli kintu na kyonna tetulina kukola kintu nga tetumubuuzizaako ng'era amagezi ge gaba nga ga mugaso nnyo n'olwekyo okufa kwe kibadde muggo munene nnyo naye nga tumwebaza nnyo kubanga atukumye bulungi n'atuwa n'amaanyi n'okugenda ekibira kyaffe maaso nga ye nga newakubadde tekyali mukulembeze naye nga alina amagezi mangi.